mbasaba musabe nnyo, ensi yaffe egenda mu kulonda. Kulonda kubaddewo okujja ne kugenda. Tusaba Allah akutuweemu obulungi omulundi guno ogunajja, era atuwe ekisingamu okuba ekirungi ekigasa ensi zaffe. Atutaase nnyo abantu bamusibira mu bbwa, atuwe obulungi mu bukulembeze bwonna mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda. Wemugendedde nga tulina obuzibu muffe nga umma, baseeka baffe bangi babakubye amasasi. Nsaba nnyo ekintu kino mukiteeke mu dduwa, Mukama Katonda atutaasa abalabe ab'olwatu n'ab'omukyama. Bonna abo ababibaddemu oba ababirimu, Mungu abatulage.